Ddala tukuŋŋaanye ng'abalubaga wamu Lubaga South ne Lubaga North, nga twagala okuteeka eddoboozi lyaffe oba akazito ku regime eno, okusinga ddala Mr Museveni ne mutabani we. Tukimanyi bulungi nnyo nti Eddie Mutwe kati mwakaba naye okumala wiiki namba, mumukoze buli kimu nga mugezaako okuba nga mutukwate waluma, naye kati twagala okubagamba ngaffe ab'erubaga tubawadde essaawa 48. Singa tutuuka ku Lwokubiri nga Eddie Mutwe tannaba kuteebwa, njo bategeeza tugenda kusimbula. Njo bajjukiza nti omuliro gwonna gwonna gubadde guva mu Lubaga, tugenda kukunga abantu twekalakase, ate nga twekalakasa mu mirembe, twemulugunye nga tuyita mu mirembe, nga tuyita mu mateeka, kubanga ssemateeka atuwa amaanyi okulaba nti nno twekalakasa. Era njoga okukunga abantu mwenna mu Uganda yonna, eno ensonga ya Eddie Mutwe obeegera kuba manduso, leka ebeere manduso. Yes, tukimanyi waliwo protest vote, tuyinza n'obutalinda kati protest vote we byatuuse. Twagala kimu, kulaba nti Eddie Mutwe ateebwa ne ba political prisoners bonna. Nkiddamu, twagala kulaba nti Eddie Mutwe ateebwa ne ba political prisoners bonna. Ffe ngaffe ab'erubaga tubawadde essaawa 48. Era njaga okusindika message yange eri Mr Muhoozi. Mu Bayibuli mulimu abasajja bayitanga ba Herode, beefuulanga bakatonda, naye ke Herode Mukama yamukuba oluyi n'afuukirawo envunyu. Njaga okutegeeza gwe weefudde Katonda, naye naawe oluyi olugenda kujja. Nkiddamu, Muhoozi ne taata wo Mr Museveni, mwefudde ba Herode, naye nammwe essaawa yonna Mukama agenda bakuba oluyi mufuuke envunyu, nga bwe byawandiikibwa mu bitabo, mu kitabo Ebikolwa by'Abatume. Herode yeefuula owakabi n'alinnya ku buli muntu n'alowooza nti ye kabaka, naye olunaku lwakya Mukama n'amukuba oluyi n'afuukirawo envunyu. Kati mukulu Museveni ne mutabani wo, nammwe ekisa kyammwe kidda. Ate nyo bategeeza ffe tetugenda kutiisibwatiisibwa. Bayibuli egamba abamu beesiga amagaali, abamu beesiga embalaasi, naye ffe twesiga Mukama Katonda. Tetugenda kutiitira, tetugenda kuva ku mulamwa as long as tuli ku mulamwa. Era mwenna Bannayuganda, ensonga ya Eddie Mutwe bweba egenda okuba emanduso okumula eggwanga lyaffe Uganda, let it be. Mwenna abakulembeze, kyekiseera tulwanire eddembe lyaffe. Senga takisi eri yazzeeko wano.